Kwaniriza ku Ugandan Kitchen nate leero tugenda kubeera nga tukola cashew nut butter, chocolate butter ne coconut butter. Tugenda kubeera nga ono osobola okubeera nga omukozesa bwoti nga bw'olaba ku migaati, osobola okubeera nga omugatta ku cakes, osobola okubeera nga omukozesa ku desserts, osobola okubeera nga omugatta mu mmere, osobola okubeera nga era omusibirira omwana adda ku ssomero n'abeera nga agenda naye. Osobola okubeera nga era eno ebeerera ddala business, omuntu osobola okubeera nga okola n'obeera nga opackaginga bulungi nnyo nga bwe tupackaginga ekipooli n'obeera nga omutunda. Please subscribe oba tonakuba nga osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Tugenda kubeera nga wano nga bwoti bw'omulaba, tugenda kubeera nga tumuteekako eno baking tray, oba osobola okubeera nga omurostinga bulungi nnyo ng'okozesa essigiriyo mpola mpola paka ng'olaba nti no abrowninze. Ekirungi okubeera ng'okozesa oven kikuyamba okubeera nga browninga yenna at the same time, nti webanga cashew nut eri bweti ng'etudde bulungi nnyo nti kikuyamba okubeera nga wano omuliro gutuuseewo ne wano gubeera nga gutuuseewo, so yenna na browninga at the same time nga teweetaaga kubeera nga omukyusaamu nga omuntu abeera nga oli mu kubeera nga omusiikira ku ssigiri. So y'ensonga lwaki ngenda kubeera nga muteeka kuno ku baking tray eno, mbeere nga muteeka mu oven at 180 degrees Celsius paka just nga browning, so kiyinza okutwala wakati w'eddakiika nga 8 oba ddakiika 5 ku 8 around there. Tugenda kubeera nga kati tuteekamu cashew nuts zino zisobole okubeera nga zibeera roasted bulungi nnyo 180 degrees Celsius. So oluvannyuma lw'eddakiika nga 6 ku 8 sobola okulaba nti no cashew nuts zonna zi browninze bulungi nnyo, zikyayokya n'okwokya. Ngenda kubeera nga nzirindamu zibeere nga ezikuulingamuko, then tulyoke tubeere nga tuziblending oba tuzigrindinga bulungi nnyo nga bwe ngenda okubeera nga mbalaga. Oluvannyuma ng'olaba nti no cashew nuts zikuulinzeemu bulungi nnyo, tugenda kubeera nga tuzigatta mu food processor because yesinga okubeera nga ecrushinga bulungi, tejja kubeera nga ekusumbuwa nga blender weba ekola. To my returning subscribers, mwebale kubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen, mwebale kubeera nga mulikinga, musharinga, mukomentinga, naawe woba wakatweyungako nkusaba obeere ng'oconsideringa okusubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. Let me know what you think about my videos mu comment section yawo. Kusaba obeere ng'onnyambako okuba nga channel ekula, ye engeri gye basubscribingamu, ojjawo ku YouTube n'obeera ng'otypingamu Ugandan Kitchen, then n'ojjawo ne bagikuleetera channel n'onyiga ku subscribe button, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga. Womala beera ng'oddamu onyigewo bakuleete notifications wano, obeere ng'onyiga ku all, awo kitegeeza ojja kubeera ng'obeera notified buli wembeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku YouTube channel yange. Bajja kubeera nga bakusindikira notification ku simu yo. Kusaba buli wobeera ng'olabye video, please put a thumbs up, beera ng'olikinga, sharinga, leave a comment below awo mu comment section. Subscribinga kwa bwereere, teweetaaga kubeera nga osasula, so nkusaba obeere ng'onnyambako okuba nga channel ekula. Kusaba obeere ng'olikinga video buli wobeera ng'olabye, kino nakyo kibeera kinnyambako channel okukula, era nkusaba obeere ng'onfollowinga ku Instagram ne TikTok gyendi nga Ugandan Kitchen. Sobola okulaba nti kati byekubye byonna biringanga binyeebwa nga we bibeera bwotyo nga bw'olaba. Ensonga lwaki tubeera nga cashew nuts zino tuziroastinga oba nuts ez'enjawulo zonna tuziroastinga, kubeera nga zireleasinga oyo gwe tuba twetaaga, aziyambako okubeera nga zikola butter omulungi. So tugenda kubeera nga tuddamu tugende maaso, ofuna ejjiiko n'obeera ng'oscroopinga kuno okubeera ng'ojjako kwonna kuno kwaba akwatidde, nesobola okubeera nga adda wali munda bulungi nnyo, nasobola okubeera nga blendinga bulungi. So wano mbeera nga ntabulamu bulungi nnyo. Osobola okulaba nti kati cashew nuts zigenda zeekwata bulungi nnyo nga ebinyeebwa ng'obiblendinze bulungi nnyo, obanga obadde obisekudde bitandika okuba nga byekwata. So tugenda genda maaso. At this rate owulira nga n'akawo like ayina smell engeri gyawunyamu batono. So tugenda genda maaso nga bwe tusigala nga tu blendinga oba nga bwe tu grindinga bulungi nnyo.
Sobola okulaba nti kati bata yenna agenze afoominga. Sobola okulaba nti yenna atandise okubeera nga yeekwata bulungi nnyo nga bwe tubeera nga tukuba ekipooli. So at this rate wano tugenda kubeera nga tugattamu ebintu eby'enjawulo. So wano ngenda kubeera nga ngattamuko omunnyo mutono because just like nga kubeera nga tukuba ebinyeebwa ebyo. Sobola okubeera nga ogattamuko akannyo katonotono. Then wano ngenda kubeera nga ngattamuko ne ku cinnamon powder bw'otyo nga bw'omulaba. Then wano ngenda kubeera nga nkozesa ne ku vanilla beere nga naye ngattamuko then to blending. So osobola okulaba nti kati cashew nut butter ali ready. Osobola okulaba nti yenna ali ready, ali thick bulungi ng'ekipooli bwe kibeera. Just this is another alternative okubeera nga ofuna test endala ey'enjawulo eya butter ow'enjawulo. So kati osobola okubeera nga omusitowalinga bulungi nnyo mu kajaagako. Osobola okubeera ng'ono omugatta ku migaati, osobola okubeera ng'omusubirira omwana adda ku ssomero, osobola okubeera nga omukozesa mu cookies, mu desserts, mu toppings, ku ice cream, osobola okubeera ng'era omukozesa ku yogurt n'ebintu ebirala eby'enjawulo okusinziira gwe kikyoba oyagadde. So no cashew nut butter asigaddemu ngenda kubeera nga wano nkozesa cocoa powder mbeere nga nkola n'owa chocolate flavor. Era osobola okubeera wano ng'oba oyina chocolate yennyini ng'omusalasalamu mu pieces then n'obeera nga naye omu-addingamu. Because ono wa chocolate ngenda kubeera nga muno addingamuko ku icing sugar okubeera nga alimuko akawoomerera nga chocolate bw'abeera. Then tugenda kubeera nga tuddamu tubeere nga tublendinga oba nga tugrindinga bulungi nnyo. Ng'era bwe twabadde tukola wali eri ne wano jam, n'osooka obeera nga you scoop okumakinga sure nti buli kimu kyonna kyetabudde bulungi. N'oggyayo eno yonna ku sides n'osobola okubeera nga omugatta muli munda bulungi nnyo. So osobola okuba nti owa chocolate yeemikisinze bulungi nnyo. Tugenda kubeera nga kati tukola owa coconut oba desiccated coconut oba g'oyinza okuyita shredded coconut. So nono naye tugenda kubeera nga tumuteekako kuno ku tray abeera roasted. Osobola era kino okubeera nga okikolera ddala ku sigiriyo oba ku gaasi, ku kintu kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga as long as ali roasted bulungi, twagala abeere nga naye asobola okubeera nga releasinga oyo oil amulimu. Jjukira coconut ono tumugyamu coconut oil, tumugyamu coconut cream, tumugyamu coconut milk. So kati ono shredded coconut abeera nga ali dried coconut. So bw'omukwata bulungi nnyo tugenda kubeera nga naye tumwongeramuko ebintu ebirala tubeere nga tukola coconut butter. So tugenda kubeera nga tutumuteeka mu oven abeere nga naye abeera heated just like 3 to 5 minutes. Nte tugenda kubeera nga tumulisa kuba tetwandiyagadde ate abeere nga browninga nnyo. So osobola okulaba nti nno coconut abadde nga browninze, omuliro guyiseemukko but tugenda kubeera nga era wano tumugrindinga bulungi nnyo, tumuzze muno. So muno ngenda kubeera nga ngattamu cashew nuts, zino ziri optional, osobola okubeera nga ozikozesa oba okuba nga ozireka, still ojja kubeera nga
ofuna coconut butter, but njagala cashew nuts zino zibeere nga zithikeninga bulungi nnyo, zibeere nga ziteekamu paste eyo ng'ebinyeebwa ebibeera okubeera nga bikwasa ekintu bulungi nnyo. So ensonga lwaki adinzeemu. So muno okubeera nga nnyongeramu coconut flavor okubanga ewunyiza ddala bulungi, ngenda kubeera nga nkozesa coconut flavoring kubeera nga ngattamuko. Then tugenda kubeera nga grindinga. Coconut butter obwanga omuggrindinga omakinga sure nti no tomuggrindinga nnyo kasita olaba nga tandise okwekwata aba ali ready. So ntesitinzeeko nendaba nga neetaaga mbeere nga nteekamuko ku munnyo. Oli wa ddembe okubeera nga oguteekamu oba okubeera nga oguleka. So osooka n'otesitingako n'olaba bwe kiba nga kikolera nga temuli munnyo then osobola okubeera nga oguleka. But nandiyagadde nga mulimuko ku munnyo, so taddemuko katono. So coconut oba omugrindinga omakinga sure nti no tomugrindinga nnyo because gyakoma okubeera nga omugrindinga agenda kakana yenna atandise kubeera nga like losing consistency ye ey'okubeera nga mukwafu. So omakinga sure nti no kasita omulaba nga like atandise okubeera nga forminga butter because oyagala asigale nga ali thick bulungi nnyo, beera nga omuleka mu eyo form obeere nga omuggyako. So wano tuyinawo cashew nut butter, wano tubeerawo cashew nut chocolate butter, wano tubeera nga tuyinawo coconut butter. Osobola okulaba nti no butter ali thick bulungi bw'otyo nga bw'olaba y'engeri gye nabadde mwagalamu. Eriggwa batamwagala kubeera nga ali thick, osobola okubeera nga okozesa ka prestige akatonotono ng'oli mu kubeera nga omugrindinga. Ali tasty from the cinnamon, vanilla n'omunnyo gwe twakozesezza. Then chocolate butter. Osobola okulaba nti no mukwafu bulungi nnyo singa oba obadde omugrindinga ne weesanga nga akwatidde nnyo mu sides, osobola okubeera nga era okozesa ka prestige akatonotono n'ogenda mu maaso okubeera nga ogrindinga. Osobola okubeera nga era wano oba obadde olina ka chocolate flavoring nako obeera nga ogattamuko nga wali we twakozesezza mu coconut n'obeera nga ogrindinga bulungi nnyo. Osobola okubeera nga omuteeka ku toppings ez'enjawulo nga ku bu cupcake, cookies, taati, pies n'ebintu ebirala. Cashew nut, chocolate, coconut, butter, bw'oti nga bw'olaba osobola okubeera nga omukozesa bw'otyo ku migaati, osobola okubeera nga omukozesa mu mmere, osobola okuba nga omukozesa mu cakes, mu cookies, mu desserts ez'enjawulo okusinziira nga bw'oba oyagadde. I hope you like the video. Please don't forget to subscribe, like and share. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Until next time, thanks for watching.